Mugamba mutya mwemwe nabali ku channel ya Fate bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Fate chemba saba mugene maso roje gatako chigenda kuba kirungi nyone ekirala liking a video nakolwalero zizena mu abachala dala mu abachala abavumbo golino omwami wo ngo mwami wo laba abuka buka ngato kya mutegera naberanga kukuta kukuta mu butufu ngo laba omwami we birowoza bijjeyo joli ngata kya linga luli mu kusoka bwe yali yakadde nkuwe ku ddagala lino ligenda kubali kuyamba njagala olikole bulungi nnyo akenda kubiranga ddamu kwagala aberenga yayanira ku bintu byo ngabo yasoka nga kuyayanira nga kwagala kati n'olwekyo nkusaba ulize ddagala lino ligenda kubali kuyamba singo nabo likoze bulungi nga bwe ngendo kubulira kusokera ddala nkusaba ofune ke bayita akabba mutima funa akabba mutima ofune kayayana funa ne kayayana yokayana ne mutegera bulungi yoyo ofune ne kifula ne kifula kati eddagala oli enkugambye nkusaba ofune ko bikola funa ko bikola bikola ku kifula funa ke bikola kayayana funa ko bukola wamu ne kukabba mutima nako funa ko bikola kati nkusaba obigatte wamu nga wakabinoga bomalo bigatte wamu funa olusaniya obiteekeko ofune w'obyanika eddagala lino njagala oberenga olyanika lisokeri kale bulungi naye mu kulyanika lyanike mu kasikirize oba mu nyumba eddagala likole nga weteeseteese kye nkusaba eddagala eyo tolyanika mu kasana bona alyanika mu kasana ligenda kuggwamu omugaso ogwo gwe twetaaga ogenda okuyamba eddagala lyanike mu kisiikirize omusana gye guva gwe gy'oliteeka bw'oba otiddo oliteeka ebweru lyanike mu nnyumba lijja kukala bulungi just gwe liwa obudde kati bwe limala okukala nkusaba olikolemu ensaano likolere wamu ligatte olikolere wamu ensaano kayayana ekifuula wamu n'akabba mutima ebikole ebyo bigatte wamu bikolemu ensaano bikolemu ensaano kati bw'omala okukola ensaano eyo bulungi nnyo nkusaba obeerenga ensaano eyo otoolako katini wuliriza bulungi toolako katini ku nsaano eyo gy'omaze okukola obeerenga oteeka mu kyayi w'omwami wo gwabeera agenda okunywa ku makya g'omufumbidde ekirala eddagala eryo yoolako ensaano nga ntono nga bw'okiwulira nga ntono osobola ogiteeka ne mu nva z'omwami wo ng'omaze envu ziteeka ku ssowaani n'oteekamu ensaano eyo just eddagala eryo kozesa ensaano nga ntono naye beera ng'olikozesa ng'oliddiŋŋana oliddiŋŋana si kukola mulundi gumu oba ebiri oba esatu n'olekeraawo nedda beera ng'olikola ng'oliddiŋŋana oliddiŋŋana kigenda kuba kikuyamba omwami wo agenda kubeera ng'akyuka ng'akomawo bulungi nnyo kati n'olwekyo bw'oba oteekamu eddagala eryo nkusaba obeere ng'olaamiriza bw'oba oteekamu eddagala ng'oliteekamu beera ng'olaamiriza laamiriza ebigambo bino laamiriza bw'oti gamba nti kino kifuula njagala kifuule ebirowoozo bya bba wange kati wano bba wange kati wano oteekawo erinnya ly'omwami w'oyo gw'oyagala abeere ng'akyuka ebirowoozo akomewo eno gy'oli oteekawo erinnya lye kalinze kanteekewo eryange ogamba bw'oti nti kino kifuula njagala kifuula ebirowoozo bya bba wange kyayiti abeere ng'alowooza nze nzekka kitegedde kino kifuula njagala kifuula ebirowoozo bya bba wange kyayiti abeere nga alowooza nze nzekka era oddemu ogambe nti kino kifuula njagala kifuula omutima gwa bba wange kyayiti abeere nga akomawo gye ndi kitegedde gamba bw'oti nti kino kifuula njagala kifuula omutima gwa bba wange kyayiti abeere nga akomawo gye ndi omutima gwe gubeere nga gulowooza nze nzekka nze mukyala we bw'otyo bw'obeera olaamiriza osembyeyo kino ng'ogamba nti njagala obeere ng'oyaayaanira nze nzekka nze mukyala wo beera ng'olaamiriza bw'otyo ekyo nkikubuulira ebigambo ebyo biraamirize bulungi nga bwe mbyogedde byetegereza osobola okufunawo obiwandiika osooke obiyingize mu mutwe gwo kati bw'obeera oteeka eddagala eryo mukyayi oyo omukalu oba munva z'omwami wo gw'oyagala oyo okukyusa omutima akomewo gy'oli beera nga ebigambo ebyo obikwata bulungi mu mutwe olina okubeera ng'obyogera ng'obiraamiriza mu butuufu bwabyo eddagala eryo ligenda kukuyamba omwami wo agenda kuba ng'akomawo agenda kubeera ng'akuddira bulungi nnyo kwegamba omutima gwe ogwo gubadde gunafuye gugenda kuddamu gukomewo agenda kuddamu abeere ng'akwagala agenda kuddamu abeere ng'akuyaayaanira nga yaayaanira ebintu byo ng'ayaayaanira buli kimu ekikyo ekyo nkikubuulira beera nga
okole eddagala eryo. Kambe WhatsApp number yangu osobola okumbuuza ky'otategedde ku ddagala lino, ngenda kubanziramu okunnyonnyola bulungi nnyo ku WhatsApp. WhatsApp number yange eri 0 77 87 4 01 yeyo WhatsApp number yange njya kuba nkuddamu bulungi nnyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe, kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mubeere bulungi, mweraba.